Aba customer wa Favarunji nitubaniza na ku Ismail Great Construction Company. Bulijo mutubuza project ya Feyenko wa wetuse ogyo wa twajitandikira kuba ku plan ku drawing up plan musenji paka kugumala paka corporate leo tuzo kujibanjulira okusinzira nga we mujiraba we wetuse twajimaliriza corporate ya Feyenko zana yo mujiraba ya mulembe omusingi gwaffe twaguba kafiirinze bulungi tubebaza era mwenna batwetaaze osobola okutunoonyako ku WhatsApp 0740 658627 oba direct call 0759600